Kitiibwa kya Mukama munnange. Kitiibwa kya Mukama. Naye abantu banyiridde. Abantu anti kati ffe ng'abayimbi tufunye time ewummulamu. Luli nga tukola nnyo kati abantu bafunye time reflecting on themselves, bawumudde with family, with their loved ones. Ofuna ku mirembe n'ofuna ku kabiri, olya ku kamere, weebakako, kitegeera. Yeah. Hips zibeerangako. Zeeyongedde tetukyakola nnyo, kitegeera obeeraawo nga toli so active nga bwe wali. But yeah. Ku nsonga ki? Eza hips? Abaana abalina hips oye kati olaba bulabi baana bazirina munnange bangi abaana balina ebintu. Ate nze zange ozirabiddewa nga sinnaziraga. Mu bifaananyi. Tobadde tosaba butakibuuza ekyo. Seeguya. Abadde kifiiki. Tuli? Munnange pozi oyogedde bulungi ku ky'oluyimba. Kubanga oluyimba tuluyina ate lwe luliko naye ebirala simanyi byo abafaani mututuuma ebintu ate kati tetusobola kuddawo ne twewozaako ne tubaga naye faani ekimusanyusa kyagenda nakyo kaakati gwe gy'okyogedde simanyi gye wakijja kaakije mu bafaani bange. Ne tuli ba mikwano ate munnange nze sikola na muntu nga si mukwano gwange. Ya kola na mukwano gwo. Olimba oluba lwangu n'okupushinga n'okitegeera. Agamba nti ampisiza bulungi because sikola tetukyakola ate si bayimbi ffekka abantu weewaawo abantu abamu batandise okukola abamu bazzeemu but bangi era abatannaba kuddamu so embeera si nnungi nti twamanyira ffe okukola akasente kaffe buli wiiki okitegeera so tetuyisiza bulungi nnyo naye katusabe Mukama nti buli kimu kijja ttereera. Munnange eno show ya Peace and Love nga bw'owulidde nga bwe bakunnyonnyodde twavuddeyo tuddize bafaani baffe kubanga tukimanyi nti eno embeera abantu bangi tebakola ate bantu batumiisinga otulaba ku stage abasinga okukola tukola mbaga kwanjula biki gundi obwo bw'omunda naye kati this is like a show a stage nga bwe twalinga tukola nga senga tewabaddewo covid independence twandikoze show ya independence nga nene kati the fact that show eno egenda kubaawo twasazeewo abamu ku ffe nga bwe twateeka ate nga abayimbi bangi mwattu bayisa abayimbi ana so twategeraganye ne bapromota baffe ne basponsa baffe tugamba tukole ekintu kino for peace and love. We spread peace because this is a period where people need to be together, we need to work together. Abantu tubagaye nti tetweyawulamu osobola wagira kyowagira naye n'olonda mirembe okitegeera and because it's independence ku Friday it is like a special independence show. Yeah. Tokiggumiza ekyo nti kuyimbira bwerere. Bafaani baffe batuteekamu ssente nnyingi tuyimba ne basasula zi shows buli mwaka ku mwaka. Naffe bwe tusalawo ne tujja ne tukola sheno ng'abayimbi nga tusazeewo ne bapromota because of for the sake of love, for the sake of peace, for the sake of our fans. Tekiba kya bwerere tuba tuddiza mukitegeera. Tubuulire enkolagana anti kati awo nkuzeemu kuba nze nagamba bafaani bange tebakimanyi if there is anything and I want my fans to know I'll definitely say it. So if I've not said anything bafaani bambi batwagala nnyo oluusi ne bateekawo ne balaba embeera ne banyumira okitegeera si yasoose gwe bampadde because he's my best friend. Bulijjo mbagamba he's my best friend now. Yes, mu bayimbi nze naba best friend nga n'abalala gye bali abakyala wabaawo omuntu nga akwanguyira nga mukwatagana kitegeera. Munaye kyaleka tukwatagana bulungi
lwaki abantu bakusibako abayimbi abasajja bameka kuba twawulirako emabegakawo nti bakuteekako n'ekkenzo anti kati oyogedde olinga aga nti balinga 10 bali babiri buli abayimbi abasajja babakusibako bameka besimanyi munange olaba kati ekyewunyisa nti mumwe ababeera mu media mwe ababa kati nze nganze kinoomu by the way siri nnyo na muntu wa bintu ebyo byamawulire kati ojja kulwa ebintu ebimba byogera nga sibalina bimanya binsanga eyo so tebiriyo bambi abasinga bambi baba baagala kukola amawulire abamu baagala buli omu ayogera ekintu nga alina intentions ze most of the blogs no people do simanya buli omu aba ne reason ye which is kuba basooka ne bagamba Washington ate ne baleeta Kenzo kati wuyo fake filmmaker kituuko ate nkikolere ki I'm a public figure, I'm an artist, I chose this life, there's no way batagenda kunjogerako sisobola kistopinga okitegeera bw'anajja essaawa bw'enejja mujja mumanya ate bambi nze Lydia mumumanyi nze ndi private by the way ne bwe mba ndeetinga omuntu you don't togenda kulaba nga ndi awo nga it's all everywhere public no ndi muntu ali private nnyo ebyo byonna that's all my private life saga nnyo biratinga out that's still my private life mbuuza ku music yawo nja kuddamu ebya relationships I prefer keeping them private but I'm okay Lydia ali happy. Yeah, I'm really focusing about my music and very soon waliwo ekintu kigenda okujja kyendika ekinkipinza you'll see it so lwaki abayimbi abakyala mulwawo okufuna omwagalo ne mugamba nti ono tulabe ku Jay-Z ne Beyonce nti fake filmmaker ne Lydia e Uganda munnange ate kati okibuuza nze njogerera abalala sisobola kwogerera abalala buuza nze oyagalayo celebrity couple kyotegeeza kyeziri we have Irene and Geoffrey abantu abo batu inspiringa nnyo for many years I've grown up ngambala abali bombi Why don't you give filmmaker why do you really want it to be anyways siri katonda omuntu yenna anajja ng'obudde buzze obaani katonda yamanyi bw'aba muyimbi oba si muyimbi wawulirako Smart Keys Smart Keys yagamba nti temwamusasula saakiwulira nga kibaddewo but waliwo yakiŋŋamba after days actually nga kyabaddewo but era nga bw'omanyi olaba Alex ekintu nga si kituufu ekintu nga tekirina mulamwa that's all kyagiraawo lumu saddamu ze nakiwulira because it's not true si kituufu oli whoever munayinza Lydia waliyo abantu ababeereyo ne baagala okunkolerako amawulire ne banteekamu sente zaabwe ate tubamanya naye munanga ate nze siri muntu w'amawulire babamanyi obanja kuvaayo tutandika okuexchange nga tutandika okukola ki and I'm not that kind of artist so nze Lydia baproducer bange awo senga nali nkola mu nkola eyo senga ndoza sikyaliwo because nkola ne baproducer bangi kola ne banesimu nkoze ne ba Atini nkoze ne ba Daddy and basinga obwebbeeyi mu industry I'm talking about a million and a million mu bbiri waggulu audio kitegeera I'm talking about omugenzi Danz abantu abali bangi abali Stain so Smart Keys really it was the first project I've worked with him yali muyimbi wako yali producer wa Big Talent the time I met him yali akwera ku Big Talent nga ayagala anoonya abantu bakukola nabo okitegeera so producer nga ali akatandi katasobola kubanga so butamusasula ate nensasula bali ate abebbeeyi ennyo okitegeera yes so it's not true really kyenkugambye nti waliwo ekijja time bwetuuka nja kibagamba naye nga bingi situdde ekijja kya music lwakuba ebitwa tekinnaba kwengera saagala kijjula okitegedde kakyengere nkijjule naye nga waliwo byendiko bingi situdde mukama bw'atuyamba embeera eno neetereramu there's a lot coming well lockdown eno weewaawo tetuyisizza bulungi naye ate there's a reason for everything wabawo ekirungi n'ekibi nti kati
tufunye time reflecting on ourselves as artists. Abembi badde tebeewabudde, tebalowooza, think beyond the music we do. Most of us was a bit comfortable, I would say. Omuntu ngolaba ali comfortable, wafunayo kasho, so it's good, it's so good. Right now people are thinking business, people have opened up businesses, tulina bingi bye tuli mukola, and I'm glad because ebintu ebimu bye nali ndowooza nti nja bikola mu myaka 3 okuva kati nabitandiseeko because I am free, okitegedde, so it's a good thing. Bingi bingi engenda giranga bye ndi mu kugamba saagala mbijjule kati era of course birina natandikira na ku page zange okitegeera, so when you see them on my pages Alex olemerako bingi music. LJ the brand is up to so many things. I'm creating so many interesting things that are coming up. So do you expect jumpers, designers are coming as LJ? That is, of course, that is there. Of course, that is already already nina gundi zange ezo kwamba desa zitekamu nnyo maanyi nate sina kyenfocusingako nnyo ekyate. Wali ebirala shanze nakulira wa saakula na bazadde bange nti bankuza ekyejo okitegeera tewayi kye simanyi kukola tewayi kye simanyi kukola be yakolerako sikiwulirangako gwakiŋŋambye ate nga omanyi lwaki nkugamba nti ate kineewunyisiza famire ya Danzi yonna Danzi ekiseera kyabeerera ku kitanda nze omu kuba wabanga sinze nzeka mu bakyala on a daily namubeerangako on a daily. That's why wabeerangawo ne rumors. So, do you know why? Danzi yankola oluyimba lumu balutankubanja. It was a very big song and I loved the song so much. Ne touch ye nga ndaba yalina touch gy'alina ng'ate akuba nnyo keyboard kyova yali yeeta ku mapesa ate nze njagala nnyo keyboard nga ngenda nembeera nga njiga nga njaminga, so bwe yalwala bambi naliwo nnyo because maama we baganda be bonna balina enamba yange ate twemanyi na personal level, so baba nga tebankubira direct nga biri ku TV simanya actually sikiwulirangako ge mazima. Ngenda kinoonyerezaako naye nga wallahi mbadde sikiwulirangako. Yes, kubanga nze bemmanyi baganda be bamanyi n'ennamba yange, so that's why I'm wondering who that is. Simumanyi.